Gali amaka ga maama waabwe, bajja genda wabeera, olina obifulumya mu lwebukediya. Nzira buzibu kutuka speaker namugamba, kati mugambe ejjute n'ateeka. Ate ejjute liyingiriramu muna okusinziira ku ne omwana ono Zake Francis @ZakeFrani ku Twitter yatunyonyoddeawo nga deputy speaker yabaddeawo yakateekayo post. Neyeerowoozaamu ku bintu ensi byeyinza omumanya. Nga naye deputy speaker ade yakateekayo post papa ng'ayozayoza banne. Zaake najja naye ajjukira ali mu gundi ali ku suspe era asobola Ali free. Okunyonyola ensi ku bintu bino wammanga. Surrogacy is an agreement, often supported by a legal agreement, whereby a woman agrees to deliver stroke labor on behalf of another couple or person who will become the child's parent after birth. Use the above info accordingly. Kale mwe mumanyi kasaba gibagambye, mwe mumanyi engeri gyeyinza obbayambamu. Oba ogikwata nogitwala mu nnimiro n'okuza ebijanjaalo. Naye nga tubayozayoza, above all mukulike, naye nga nange omulimu mbadde ngusaba. Ogukukola kimpozi? To finish the twins. Ah, awo nga tuvuddewo. Kati abateeka bateeta kiri ekigambo bakijjawo kyankwali kumala balo. No, anti mu process yo finishing the twins there is an activity of dancing. Oluzungu lwaki? Nemanyi lungi. Kakati awo nga tuvuddewo,